Awaina birthday za mwe mujaguza no msajja omukulu owakabi ennyo gubaita JJ Agustin Okocha. JJ Agustin Okocha Azuka omusajja yo omusajja mu Nigeria yasamba nnyo mpira naya namiriza ensi. Actually JJ Okocha ye mentor wa Ronaldinho. Omusajja yo JJ Okocha era Ronaldinho bwaba ayogeraga nti ye talabanga mu musajja asamba mpira ebyo byonna byaba Ronaldinho abikola akubye yakola mu mupiira yabijja yabirabira ku JJ Okocha. Omusajja oyo mu Nigeria kyokka wano Okocha teyafunako ku gundi yansi kubanga naffe mu Africa tetwamwagaliza. Yasamba nnyo mpira n'agumaya mu bakuli naye tebaamuwako ku bwa muzannyi bwa Africa. Naye Ronaldinho yatuuka n'agamba bannange omusajja Okocha amanyi omupiira. Okocha yakubanga ebifaananyi ng'ayinza okusamba omupiira najja nakuba ekifaananyi. Goolo ye yakuba yagikuba Oliver Kahn. Bagamba nti mu history ya German Bundesliga ye goolo ekyasinze okubeera eyakabi ne mu history ya omusajja Oliver Kahn. Oliver Kahn no yakwata emipiira ssebo naye Oliver Kahn yavaanaga nti goolo ekyasinze okumukola obubi ennyo mu gundi yeyo naena nga asamba omupiira ye goolo ya JJ Okocha. Choka James JJ Okocha erinnya eryo lyava ku James jo yali muganda we yasooka okusamba omupiira kati ne lijja ku muto ku mukulu we gwe yali addako ne lituuka ne ku JJ naye lwakuba lyakola nyate ku JJ Okocha. Yasambirako mu Enugu Rangers 1990 AJ yava wala mukwano gwe baali bamuyita Bine Binuma yagenda anga asambira mu Borussia Munich Kirchenchen mu division eyo kubiri mu Germany kati ya veno mu Africa nagende Germany amuchalireko ngabola abanampala we bagenda ba woto agenze kuchala kati mkwano gwe namutwalako ku training ground zaabwe nanga nawo tukuosambe kati bwasamba mu ho ngata abali kuchisabe bonna abasinga abajamani ne bagamba sebu tova one sambira dala kapira ne bamuwa contract bwato naasamba yatandika okusambira timu ya Nigeria mu 1993 World Cup qualifying match yali bali basamba na Ivory Coast ne yagenda naasamba mfana batch abataki ne bamuwa obutuuze yagawa no mwana manyo mpira mungi nnyo tumuwa obutuuze ne bamuwa obutuuze ne bamuwa n'erinnya era erinnya lye bwagenda ettaki ayinayo obutuuze asobola okubeerayo bulungi nnyo kati erinnya ebamu amutuma Mohamed Yavuz yakuba goolo 99 mu ne appearances 529 ku kirabu n'ensi ye msajja oyo neekyo kati yawangula ku African Play of the Year yade yabanga wakubiri banenga baziwangula kyokka nga yasamba mpira gwonna era bo aba BBC bazimuwanga BBC African Football of the Year n'agiwangula emirundi ebiri naye nga wano mu Africa tetwagimuwaako. Pere omusajja oyo agambibwa nti yakyasinze okusamba omupiira bwe yali aneeminga abantu 10 abakyasinze omusajja ono y'omu ku bo yagamba JJ Okocha na yateekamu abantu 5 abafirika mu tiimu eyo naye nga JJ Okocha ye Nigeria yekka eyalimu abajamani nkugambye na kati mu Bundesliga bagamba goolo gye yakuba Oliver Kahn ye goolo ekyasinze mu byafaayo bya German Football League mu ligi ye Germany eyo ye goolo ekyasinze okubeera eyakabi. Oliver Kahn yagamba ye tasiwaziwangako yakuba n'abasala mu boxi n'abasala n'abasala n'abakuba ebifaananyi nakuba Oliver Kahn nakkirira eddongo nakuba badifenda bonna bonna ne bakkirira eddongo n'ateeba oyo musajja Okocha wakabi. Emyaka bingi okujaguza obuwanguzi bwa Simba kiikino gisembera.